Tangulani Setamu Robert Aje Ayobereko Zemuri. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbira أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيبو مغني وفومكرو director of religious affairs ومنو كبري مزرو السلام وبرنا Nyabo Deputy President Wafe, Sebo Secretary General, Leader of Opposition, Romogezu, which we now, Bakulembeze Banange, we now, Honorable Members of Parliament, but members, but foot soldiers, Nadara Basiram, Muzikilize, Zilemo Balamusebo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekisibo kino Allah alabika kireteddemu emikisa mingi kubanga n'abantu abatetera kusiba ku mulundi guno baasimbye n'abakyali bange bangi abatetera kusiba naye baasimbye mukadde wange sebo nafa bakatuliki tusiba era Katonda linga yakikola n'ekigendererwa okutugatta mu sizoni eno mwezi guno omutukuvu kubanga nafe kubadde mwezi mutukuvu Easter twajiridde eggulo naye tusiiba omwezi okugolya gwe bayita ogwakalema bakwafe abakatoliki gw'olondawo kyosiiba era mukwano gwange edi mutu eri yasiibye ennyonyi kubanga mitagenda kulinnya nnyonyi kayerumye naye tusiiba olondawo kyosiiba naye mwebale nnyo baganda bange abasiraamu okusiiba mwebale nnyo okutwagala nanaffe bwe tubaagala ng'omuntu nina attachment obenkwatagana n'abasiraamu n'obusiraamu eri historical okuva ku bajjajjange naye ate omukwano ogwo bwe nakulembera ekibiina omukwano ogwo ne ngusiga ne bannange era baagala nnyo abasiraamu nasangayo bano bamulya nnyama boolaba bayonusu gwe tera okuyita joyo ssenyonyi n'abalala bangi nnyo era kano akabonero si kutuukiriza mukolo si bya bufuzi wabula tumanyi nti Katonda abeera naffe ate tugattagana mu birowoozo ne mu myoyo mu kaseera kano mwebale nnyo okusiiba saba Allah akkirize emyoyo gyaffe be gisinga okuyaayaanira tubituukeko mu kaseera kano tufune obwenkanya agoze emitima abasiraamu n'abatali tusobole okubeera abantu abeesimbu tusobole okwogera kyetutegeeza era tutegeeze nga kyetwogera Allah asiime atuwe ekyengero ekyo mwenna mwawulidde obubaka bakadde baffe abakulu ab'amadiini bwe batuweereza ku Easter nga batukubiriza kubeera beesimbu kubeera ku mazima naye okusingira ddala obubaka obwatuweebwe bwa Ssaabasajja Kabaka bukulu nnyo abatawulidde njagala obakubiriza mugende musome obubaka obwo mubuwulirize kubanga yatugambye nti tubeere bamazima eri each other buli omu abeere wa mazima eri munne munjogere nyangu tubeere beerufu buli omu eri munne bwe mukola endagaano ne bwe muba mugikoze mu kyama nga tewaliko mujulizi endagaano eyo gigoberere kitegeeza nti ate ffeeno endagaano gye tukola mu lwatu mu maaso g'abantu ate kiba kya buswavu nnyo okugimenya endagaano eyo tugigoberere baganda bange nze neenyumiriza nnyo era ntwala nnyo egizampu y'abakadde baffe abasiraamu nsaba otuusesebwo okusema kwaffe n'okulamusa ebijjajja Mpuuga omutwebalize ffe abamu tumulaba from a distance naye ne tulaba ebikolwa bye n'ebigambo bye ne tubigoberera nebituinspiringa era mwabe ekibuli nze nange mumpalo
wawe ndama tumemuli disaisi wechichamu chiba chichamu kastabane ya chikoze mga mahe so chitu kakata kona feba sebo nivani yavo buli omu abelemu sale iliaga amazima kumanga amazima chetoka chetu inao chetu ina chilala amazima choka chetu inao chetu tukuza chetu wa moro otorite okwogera mbantu chetu abantu chetu wakalila era manyi wetu kuluzinga amazima tuba kuluzinze so mbeleba amazima tubeleba amazima mubigambo ne mubikolwa tuchawe chibi banange tuchawe chibi nabachikirira ekibi bagulunga mbajukiza omanyi bo bako na kagambo ko kwata ukakoze sanyo nyina mukwano gwange bobi yanga note yasoma nyoyo bona kwa kwicha naye na kagambo ko luzunga yakwata actually bulinjogera bili ko mtinda muluzunga kama actually naye nga ka luzungu so nange nakwata yukano obusiramu nti echi ndu kechiba chikwesitasa bobo yima yoina imani geri strong enough ngemana echi ndu echi chichamba chikwesitasa chikwate no mukono ku okije bobo yino busobozi nebo bato ina busobozi atete mosudi ya nyo bobo ina busobozi wachi lichogere kwa mbusobozi wabutono ate imani yowe vana fudala wachi lichichawe so masaba mwabani no mbusobozi mbusobozi wa mkoleche mbusobola okwa chichiri mbubango mbusobozi wabutono echibi echo wachi lichogere kwa mwababaka ba parliament mwabameyazi mwababira kuredio mwabaina marubozi echibi mwachila bachogere kwa newe manze nchikola chogere kwa ni wabachikola manino kwenka na chichogere kwa ante wabango limunafu wachi lichibi chichawe oleme kubeda representative wachibi katonda yagala finanga tulibantu abe simbu sobole okumusanyusa no kusanyusa abantu be vila dala wakulu wa nange nga magamba nti muno wera babadde nzeno nabadde mukambo nyunga sina ingira mu Easter na ina kude mu Easter ngo baka wa Easter wanabu kakamiza nga nange ni mukakam nemo bukakam obo na ize mwe chetu chimu tiba nafi baso vya ina bababusa ina babasula mbotego soyo muno ni babaya suliza siye mulabe wo omulabe wafali omu ye nachema lila hapa na wakoze saba koze se so temu mala nyobunde kubana mwene waba sobeza kwa wazi se vigene nade mabega tuino mwimu kwa manu kwa kununle kwa angalafe kena masa jatu sanga kubaba anji wate lila kwa sobulu kutele lila tomala bunde na uchai na vigambo vivingi nyo kumuno kubanga selete kena maso omulabe ayagalanga tulimu kuchangalana chakona bakwato busento butono nabusula fetu bujubane abana fwe mitima ne bakujubana no busente ngatwa legwanga lyafi timu jamu mulemezemu tufate mu sebeni ya ine ya febiona bana bana fwe baje kutereda bana abantu batereje Allah na batwala we bale nyo kupuliza basebe ne banyabo mukade wange mugenya mukuru saba okirize akasera simanyo bakeko nga